mufamire nga gamwe bakyali buli kye tulina tukikolereze buli kimu twasula kino twakaaba twabonaabona may come from a rich family naye nagivaamu ku ddeeno mundongo my dad is rich ampadde ettaka emunyonyo mama wange akulidde amerika no I have so much pain nze mama wange tabangako omuwavu alina opanage bbiri tetuva mu famire nga gamwe bakyali The man rich and broke.